Not Kivumbi. Who is that? It is you. No, you. Nansana. Get up. You can't do that in this house. You people, you're not going to take us for granted in this house. I have a level of patience. Can you come and apologize? Sorry, Madam Speaker, for the statement I made. If it, Withdraw it. I'm withdrawing it. But I What, was, what statement? Madam Speaker, I was not You on said the, nonsensical. How? It was not on liquor. Who? Uh-uh, not Kivumbi. Get up. Can you come and apologize? Bataano ono mugenda mwekuuliramu kiruddu. Nkimanyi mutudde ku ccupa ntemeko babboyi. Ekisooka omuntu ono anyiiga mangu, obusungu bumutuuka mangu munda. Engeri gye yeeyerusa alina akabubi akatakyaliko obaleeye takyaliko ku mubiri gwe. Kati obusungu bwe bumutomera bumutuuka mangu munda. Kyova olaba atuula wali n'ayagaagala ng'akasalabanda n'anyiigira awo anejjukira obusalabanda. Anti baatugambanga nti waliyo obusalabanda oli bw'ajja n'abayita ekiro abeeno tewabaawo ayitaba mbu wewabaawo ayitaba mwenna mubeera bafu. Era ne batuwa amagezi mbu tuteeke omusaalaba gw'evvu awo ku kiweta ewaka. Then akasalabanda bwe kalaba omusaalaba gw'evvu kabeera tekakyawese waka. Kaakati mukyala mukulu ali wali atudde alinga ng'akasalabanda. Not Kivumbi, you can you apologize? Woo, woo, woo. Kano ka dictator kayinza n'okusinga ku Museveni obwa dictator. Katuula ne kabanga akasoddoki. Omanyi Anita Amongi bw'atuula mu ntebe ye ey'obwa sipiika amagulu tegatuulika eno wansi, ate mbalimbi kati owakanamu kyo. Anita Amongi bw'atuula mu ntebe ey'obwa sipiika amagulu tegalenge galengejja bulengejja kuba tegasobola tasobola gatuuza eno wansi. Entebe gy'atuulamu tagijaamu. Kyova olaba mukambwe ennyo ng'omususa alowooza mumunyooma, naye yennyini akimanyi nti entebe gy'alimu tagijaamu. Nze kankubuulire, waliwo omuntu nga ye yeyeenyooma yekka, yeyeesosola yekka nga teri yamunyoomye, naye nga bw'atuula mu kifo olw'okuba atunuulira bali abali side eri balina okukulembera nga bamusinga okunyirira, bamusinga omubiri, bamusinga okutegeera, bamusinga okumanya, bamusinga obuyivu. Kati ajja n'afunamu ekirowoozo bambi nti ee ekitegeeza bannyooma bano abantu bonna, kakati nina kubateekako omukono gwa kyuma, bannyooma. Kyova olaba aba abakulembera kubakakasa bukakasa kyala abatabakulembera aba abafuga bufuzi kubakakasa nti nze ndiwo, kubanga akimanyi mumunyooma. Gwe olaba Kadaga bwe yatuuliranga mu ntebe eyo yali mukambwe nnyo bw'atyo, kuba yali asaanidde wadde nga naye mukazi. Kati yona alina mentality nti olw'okuba ndi mukazi bannyooma. No, gwe weenyooma, kuba ne Kadaga yatuulako awo nga mukyala tewali yamunyooma. Naye gwe wennyini naawe okimanyi nti tosaanidde wakukuta bukukusa okutuula mu ntebe y'obwa sipiika, era okimanyi nti tewali mubaka n'omu akwagala n'aba NRM bonna wabasina. Kabe Museveni yennyini ayinza n'okuba nga yakusina, y'ensonga lwaki yakuweerezaako Namuganza ebiseera ebiyise akutaaguletaagulemu. Kakati gwe wennyini weenyooma, gwe wennyini wagaana okwekkiririzaamu. Sooka wekkiririzeemu era okimanye nti bali ggwe abakulembera. Leka kulowooza nti bakunyooma ate nga yeggwe atudde mu ntebe esooka mu ssetteeserezo. Wadde ng'ogituulamu olengejja, naye kimanye yeggwe agituddemu, wekkiririzeemu. Naye ggwe wennyini weenyooma ate oyagala abalala bakuwe ekitiibwa. Not Kivumbi, you kale atega obusalabanda tiki tiki akasalabanda kaja tiki tiki abeeno gyemuli. Ati mukyala mukulu, jjukira emisuwa gino girabika gyonna engeri gye yagijjako olususu olusooka. Kakali wagiza ati ne ndyoka nkulabira emisuwa muno mu busukuttu ne nkulabira emisuwa mu mbugu. Not Kivumbi, it's you. Can you stand up and apologize? Then withdraw your statement. Nenga ho mekako ng'anyiize. Bannange mutudde ku ccupa ntemeko. Ababaka mutudde ku ccupa ntemeko. Eno palamenti si ya bulijjo kubanga agikulembera Kimbuyege, ate mugenda mwekuuliramu Kiruddu kubanga ye kennyini teyekkiririzaamu nti yakulembera. Olaba Anita Among essaawa eno alinga ng'omulema. Sate mbabuulidde, Anita Among essaawa eno alinga ng'omulema. Omulema singa oba ng'olina w'omunyiiriza n'akukwatako nti mulwane, amakinga sure nti akukuba takuta nga tamaze kukumenya. Omanyi lwaki? Engeri ye gy'ali omulema akimanyi bw'anaakuta ogenda kumutta bussi. Kaakati alina okugenda okukuta nga tolinaamu yadde ageekyusa bw'oti. Yoyo yoyo Anita Among mugenda mwekuulira mu Kiruddu, not Kivumbi. Kansanyudde nze, kakoledde sadde akasodokiyo naye nga buli lunaku bakolangayo weebutyo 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 weebutyo. Nange binnyumira, nange ne mbaako omusanyufu ennaku ezimu. Kagiregeri yabaddenga emmese eri kamasu, not you Kivumbi. This one ne this one olumugambye n'akankanirawo ebyenda kubanga akimanyi ka triple A kanyiiga mangu. Jjukira eggumba eritwala obusungu kati lyadda kumpi nnyo, engeri gye katakyalina layers zibikka ziwera. Kakejjako layers, kakeyambululako layers. Kakati ne Wakayima Musoke azitukiddewo. Madam Speaker, maama banaye neewunya amaanyi ga ssente. Egozo egoza omwavu nga lukapa awulira nga mbwa nzungu. Ntunulidde omusajja omukulu, akakazi akatasaalidde, ate kati nako kikamanyi kyekagala. Bwenna bavunamya kubanga kakimanyi mukanyooma, ate nako kanyini kakimanyi nti tekasaanidde kubeera. Kakati kaagala buli muntu yenna alimu ezzalawo, alimu ejjoogo, kasooke kamuvunamye. Era omusajja mukulu ate akakivulaba nonti Kivumbi, it's you. Emmese yakubidde kabaso, emmese gye bakubidde kabaso ogisanga etisse eti obunnyo. Kati kakyala kabadde nga emmese. Musaze bannange. Ah, kati yaleero ngaennyumidde nnyo. Kati vidiyo akolaba ensoso okuzannya nakalabye olulaba lumu nonti Kivumbi. Nasese nasese nenga nedda. Akakyala kano kamanyi bakanyuma, ako kennyini tekekkiririzaamu nti ke kasipiika ka paalamenti. Nako kennyini tekemanyi nti ke kasipiika ka paalamenti. Kakati kakimanyi ne bali bakanyuma. Kati kaagala balagako. Kyova olamu buli kye kakola essaawa eno kakikola kubalagako. Mujja keekuuliramu Kiruddu emulago kumpi nnyo. Kiruddu gye mugenda okukeekuuliramu baaba noti Kivumbi erenemye baayi. Kagala beezingamu nga ttimba, kagala beezingamu nga ttimba, kubanga ttimba ekimanyi nti bwekwezingamu neetakulya naye eba yakufa. Kati kabeezinzeemu kati nga ttimba. Kadikiteeta, kadikiteeta ako kemulaba oba Museveni nga yeyakaza, naye ate bintu balinga abengaana obukulu. Naligambye oba yeyakazaala muno mwagenda azaaliriza mu baka abasajja. Kyaka balina oluganda kuba ndaba balina bingi bye bafaananya, balina ate kali determined. Bwe kaba kaagala ekintu, bannange, kaba kakyagala. Kyobaleka kuno bwa deputy speaker bwe bakologa obutwa obw'okutwalira eyali speaker mu budde obwo mukama waako kayamubumpeeza nja kubumuwa, ne kabumuwa ne bunoga bulungi. Awo awulira n'obuyoka nga busala ne keefuula ate akali much concerned mbu simanyanga tumuddusizza esiyato tukoze tutya. Bwe balangirira nti afudde, Nga kafuna loobu n'obutungulu nga kateeka mu maaso kati. Mukama waffe afudde. Ababaka bagamba twagala kulaba ku mukama waffe namubalabidde. Teyaliimu mu ssanduuko kabagamba namubalabidde kibanga gwe wonaabeera ng'enjala ekuluma n'ogamba munnange mbadde nsaba kumpayo kaakulya naga nakuliiridde kati bwe katyo nze kanneegendere. Not Kivumbi, you.